Etali nejula. Ate bambi kakagaliza tuzera kyekintu selfish. N'ekirala in this industry ng'omukyala as a young woman, young lady in the skies. Openings ennyo amaaso ebintu bingi nnyo. Mulimu ebintu abasinga abayimbi wano bali bateekangako, like how you dress, how to, ayongeddemu nga omuyita nti she's a star girl. Ayongeddemu ekintu akyongeddemu and they be like, ooh, no like an industry ruler. I'm telling you, we should be grateful for Spice Diana. Industry yeyongeddemu ko what is it called? She's always coming up with something new. Yes, showbiz. She has branded herself so well. Only it's not all about singing, going on stage, making that money, go back home and sleep. You have to think of other things as well. Yeah? So, there's some things you see, I don't know if it upsets you, but I feel like just saying, honestly, baby, I'm here because I'm grateful. You're real. Even a single one, I don't know how we do that. I'm just amazing. They come to your home, if they're close to you. It's not easy. Abayimbi we you might know we some way, but to in one place, it means a lot. It says a lot about you. So come 10th January, we need to support you, baby girl. I have my table Once in every concert when I was getting my costumes ready, she was part of the costume team. So Spice, thank you for being who you are. Thank you so much, era namugwayo abantu bakyafuma nnyo omutima omubi kubanga buli muntu akisense musasula muno akati kumira ne bakugamba kubanga olina ki ekisa buli akola ekisa asasulwa muki namugwayo mwongere olungalo nze sijja kwogera bingi oyo Lubega Lojja abonyebonyera abayimbi mwattu naye alina omutima omulungi oyo Lojja bavumo mugabe byogendo yambayamba abayimbi ebivumo okyafuna nakyo bwekikubira omukusadde akati abamawulire mumwebala tumanyiza tubakola ebikolobero byonna naye lwatumwebala nnyo okukola ki okutumirirawo bayimbi bannange nabasaamu ekitiibwa nze munakyalo olwawo okulabika mu kibuga so namugwalange ennaku z'omwezi mmeka tugenda kubeera kwafurikana kuserera nemunakyalo abantu fete tulina bingi bye tujja nabyo era tebo tewali tetujja kugazira magulu tuzire overnight mpaka kuwulira kobula andyagadde nkuweyo akazungu katono. We wanna appreciate you for the good heart you have. We will forever love you until our last please. Thank you so much. Breaking news, context, analysis. And all the while keeping it factual. A new form and shape. It's gonna be smoky.